Afrika yo mukumulako naye nga we twagendedde mukumulako Mugisha yabadde agenda kutubuulira biki omuntu alima emiyembe biyeetaaga naye era nnyongera okukujjukiza nti pulogulaamu eno ebeera buli lwakutaano okuva essaawa 8 mpaka 8 kitundu ez'emisana bw'ayagala okutwegatako oyagala okuteesa naffe genda mu ssimu yo teekamu ekibuuzo kyo teekamu obubaka bwo sindika ku 8338 bye weetaaga okulima gino emiyembe olina okubeera n'ettaka oba ekifo nga kigazi osobole okuteekamu sipeesi nga bwe mbadde mbanyonnyodde gisobole okubeera obulungi oba okukula obulungi era olina okwetaaga nga olina manyuwa mpozzi n'eddagala eryo lyennyini erigifuuyira kubanga era bw'ogusimbye akawuka kukagulabirawo era ekifo ekyo olina okukifensinga obulungi oba n'okisiba n'ebisolo byennyini bisobola okwonoona egyo emiyembe oba nebigiryako obugundi obukoola nga bikikyali mito oyogedde ku kawuka bannange n'ozijjukiza akaswera abalimi b'emiyembe bakaaba nnyo akaswera ako gwe wano tekakutawaanya era okalwanyisa otya sebaka akaswera katawaanya naye tulina engeri gye tukajjanjabamu oba okukattamu akakaswera katera okugiyingirira nga mu biseera bya kumulisa era ne tufuyiza liri eddagala lyemmanyonyodde lye bayita tafuga ne kiba nga bonyiikira nnyo okufuuyira mu biseera ebyo nga kamulisa nfuuyira buli bbanga ki sebo egyo emiyembe nga giri mu kiseera kya kumulisa olina ofuuyira oluvannyuma lwa wiiki emu z'ennaku 7 ne guba nga gujja vvaayo mu bulungi bwagwo nga bw'ogwetaaga ne gutabeera nga guno omuyembe ogufaanana nga wano guno waabaawo obutagulaba we gwali ne tugubuuka mu biseera eby'okumulisa gujja gubeeramu ako akawuka era kyobola waguli bwe guti emiyembe gyiboola ettaka ng'ebirime ebirala yesebo gidda ku ttaka ki ebo gino emiyembe gyetaaga nga awantu si wa amazzi nnyo ng'olusenyi oba si mu mayinja nnyo mu biyinjayinja gyetaaga awantu nawo nga waliwo ettaka ne giba nga gijja kusobola okukula mangu mu biseera ebirungi esebo bwe gibeera mu biseera eby'amazzi oba ng'olutobazi n'osimbamu omuyembe gukula nga gumyukiridde ebikoola tegukula na bulungi nga gulina amazzi mangi nnyo omuyembe bwe gumyuka oba we gwengera gutwala bbanga ki ne gunogebwa ku kikolo sebo ogwo omuyembe kikutwalira ebbanga lya wiiki ng'emu singa nsusaawo bw'osusaawo ekiseera ekyo ne kiyitawo omuyembe guba gulina okugwa wansi ne gwewanulayo ne gwekuba wansi ekitali kirungi kiba kyetaagisa ng'ogenda gunogera waggulu guleme kwekuba wansi mu kwekuba wansi guyinza okwenyiga ne gwonooneka ne wansi wennyini tewaba walungi kubanga gujja kwekubawo mu biseera by'otayagala gugwewo oba olina okugwenogerayo n'oguteeka wansi mu bulungi kubanga nagyo tugitwalira mu bintu ebiri delicate oba ebintu ebyonooneka amangu singa akatale tekaba kalungi kwegamba naye nkatuukamu nga kakidibo nsobola okugamba nti kanterekeko ku miyembe egyange nga giri ku muti mpaka akatale nga katereddemu era awo nterekamu bbanga ki kisoboka emiyembe gino n'oba ng'osobola ogirindamu mu bbanga erya wiiki 2 oba 3 emiyembe ne giba nga akatale bwe katereera n'ofulumya emiyembe egyo naddala gino emiyembe egyange gye nnima okuli ono kagoogo omulongooseemu tayanguwa kuvunda oba kwonooneka nnyo nga
kugubanga gumaze ekiseera ekyo kyemanyunyudde. Bwe mba nnoza emiyembe ngitambuza ntya okugituusa mu katale? Yekko akatale weekali era kayimiridde katya? Sebo, akatale gyekali era lina emiyembe olina ogitambuza mu ngeri nungi. Ennungi yeeriwa? Kugitwaliramu awantu nga wali seefu, nga si byagenda. Seefu we watya? Sebo kye ntegeeza, ntegeeza okugitwaliramu nga mu box, bw'oba olina mitono, bw'oba olina mingi, n'ogiteekanga mu container, neba nga tegijja kugenda nga gyekubaakuba oba nga gikuba omusana. Bino gitwala nga giri wantu walungi era nga tewajja kulabika bubi. Ne bw'oba ogituusiza ku katale, ne waba nga wagitwalidde nga walabika bulungi, kikuweesa bakasitoma. Akatale kali ludda wa? Sebo, nze gino emiyembe gyange baginonera ddala wano era naye nga akatale gye kali, kubanga gino emiyembe givaamu ebintu bingi. Givaamu juice. Sebo, akatale gye kali mu butale era obwa bulijjo obw'ebibala. Abantu baagala nnyo emiyembe kubanga emiyembe kye kibala ekirungi. Era nga akatale k'emiyembe ku budde buno egyange, omuyembe guno gumu nga guno bw'ogulaba nga guli mulungi era nga gwengedde bulungi, oli ngumuguliza ku nnusu lukumi omuyembe gumu. Ate agule bokisi? Agule bokisi era musuubuzanga bulijjo ng'abasuubuzi bwe bakola, naye nga singa kuguza kubala muyembe gumugumu sebo. Kale akadde kano kabeera ka kyakuyiga mu pulogulaamu eno omulimisa, naye nga jjukira ekyokuyiga kikutuusibwako bannaffe abannakabiso faamu abasangibwa Kavule Katende ku lw'e Masaka. Bakugamba gendayo bakuguze enkoko ez'olunaku olumu eza kroyira n'omwezi omulamba. Ekyokuyiga mu pulogulaamu omulimisa kikutuusibwako Nakabiso faamu abasangibwa Kavule Katende ku lw'e Masaka. Ebintu by'olina okukwata nga ddala olina obikola ng'onoolima emiyembe, ekisooka olina okunyiikira ogifuuyira, ekyokubiri olina okubeera ng'ogirabirira mu mbeera ey'omuddo ne giba nga gikula mangu mu biseera by'oba oyagala, ekyokusatu gino emiyembe gyetaaga nga bwe giba gyengedde ng'olina okujanguyira okuginoga ku gundi ku muti, so si kugulinda ne gugwa wansi kubanga wansi tewaba walungi gireeta ensowera bwe gigwa wansi. Ekyokusatu, ekyokuna olina ogitwalira awantu nga walungi kubanga kino kiba kyakulya. Ekyokuyiga kibadde kikutuusibwako Nakabiso faamu abatunda obukoko bwa kuloyira. Awo wennyini nsinza kusukkawo olunaku olwaleero, naye nga nkwebaza okubanga otugoberedde okuva gye twatandikidde mpaka wano wetusembedde mu pulogulaamu omulimisa. Olabye bwana Mugisha watuyigiriza ennima y'emiyembe, n'akugamba nti okufuuyira kintu kikulu nnyo ng'onoolima emiyembe gino. Osobola okulima emiyembe egyakagoogwa omulongooseemu, egyo nno girinda n'akatale ng'okyatadde ku muti waggulu n'ogamba nti akakati kannindemu. Bakulaze nti emiyembe myangu kulima kubanga kasitoba ng'osobola okulabirira obulungi. Teekamu ku kigimusa kubanga gyetaaga okugimusa. Lwanyisa obuwuka nga bumunyeera n'ebirala ebiringa ebyo. Nkakasa nti waliwo by'oyize okuva we twatandikidde mpaka wano wetusembedde. Pulogulaamu omulimisa ebeera buli lwakutaano okuva essaawa 8 mpaka 8 kitundu ez'emisana. Ne leero sinza kusukka wano, tujja kuddingana olwokutaano olujja nga twongera okuyiga ku nnima n'ennunda ey'omulembe. Akuume atakumira mpeera.